Yes, ku PROJOURN Media ate mwatuye omukulu Bobi Wine avuddeyo n'obubaka ate ku nsonga ez'omusumba Aloysia Bugingo. Bobi Wine mu bubaka bwe yasoose n'atunyonnyola n'atugamba nti oba yabadde sitanti oba teyabadde sitanti ye kasooke aweereze Bugingo ono obubaka azze alumba ekibiina kya Nuupu kw'otadde ne struggle olw'okubanga ayina bayagala okusanyusa. Bobi Wine yatandise bw'ati, yagambye nti yatidde nnyo naye ate teyabadde surprised ku ngeri gye baalumbye Bugingo n'okubanga ate bamusindogomedde amasasi omu afiiridde ate driver we oba kyakirida oba muyite UPDF SFC bodyguard omukulu muhumuza. Bobi Wine agamba nti kye bayita gun violence kyafuuka nnomu, abantu okuttira bannaabwe nga bakozesa emmundu kyafuuka kya bulijjo mu ggwanga erya Uganda, era mu biseera nga bakozesezza emmundu zino okutta abantu ate buli omu asigala yeebuuza ani akikoze, ani addako, ebibuzo ng'ebyo. Naye Bobi Wine agamba nti era essaawa zino tugenda kulaba General Museveni bw'anaavaayo okwogerako ku nsonga eno, agenda okutandika okwekwasa nga blaminga embizzi bulijjo nga waziyita pigs oba yeekwase aba ADF. Ndozo ulira. Nagamba ti abantu baffe babayite our Muslim brothers and sisters bulijjo ate bebafuula ba scapegoat, nti buli kiba kituuseewo bebagamba nti bebakikoze. Osegeera oba weba tebakitadde ku basiraamu bajja kiteeka ku baani, ku ba opposition. Naku example ya Ssegirinya and Hon nkutadde ne Alan Sewanyana. Nagamba naye ate ekyewuunyisa bano bamukwata mmundu ababa balumbye n'okutuusa obulabe ku bantu mu myaka gyonna egiyise. Abantu bano bagezaako okukola gavumenti erage ekola investigation naye ate mazima matuufu teri investigation efulumayo. Nagamba nti investigation zino obutavaayo either government nga talina busobozi kola investigation zino oba ng'emanyi abatemu naye n'esalawo ekole ki ebasirikire. N'ozowulira nagamba nti era n'obujulizi ne bwe buba bwabaddewo ku scene nga waliwo obujulizi obulaga nti kino kyakolebwa kino kya ne ezo CCTV cameras nga we ziri ojja kweka nga bagamba bwe biseera ate obutemu buno bwakoleddwa CCTV cameras zino zaabadde nfu oba tezaabaddeko oba footage yabuze. Ndozo wulira nagamba nti tulabye ate mwatu abazibe emisango bano nga bavaayo ne bakonfessinga nga bwe batta abantu n'ate Bobi Wine gavumenti tebakwata okuggyako ebata ng'ebajja mu makomera ate n'ebawa obuyinza n'ebawa n'emmundu okusobola okuba nga ate bakolera gavumenti emirimu gyagyo gye baba baagala bashegeera. So Bobi Wine yeeyongedde n'abuuza ebibuuzo nti ekituufu kiri nti tetulina gwe tuyinza kwesiga mu kye bayita state institutions zino, ky'ova olaba nti n'abatuuze beebuuza bino ebyamasasi byadde bituufu oba bifu oba babi stage managing. Osegera naye ng'omuzadde ate ng'omuntu w'abantu yavudde n'agamba nti naye asindika obubaka bwe ate mwatu asaasira omusumba Bugingo ne famire ye n'abo bonna aba House of Prayer Ministries. Nagamba nti mbasaasirako ate kw'otadde ne famire eya Mr. Richard Muhumuza eyafiiridde ate mu katembo oyo. Nagamba Bugingo yadde mwatu azze ayogera ebigambo ebikaawo eri struggle kw'otadde n'eri ye Bobi Wine. Nagamba ye nga Bobi Wine asaba abantu bonna basabire Bugingo mu kaseera kano kayitamu ate mwatu basaasire famire ye kw'otadde n'abantu be aba House of Prayer Ministries. N'ateekawo n'ekyawandiikibwa nti Yesu asomesa Matayo 5:4 nti yagala ate omulabewo era omusabirenga oyo akuyigganya. Osegera nagamba era kirabika Katonda yamuwa omu opportunity eno, yamuwadde chance eno okusobola okubikula amaaso ge ategere ekituufu ekiri mu ggwanga erya Uganda era alabire ddala kituufu ki
nopu oba ba Bobi Wine kyebalwanira. Nagamba kituufu public yasanyuse olw'okuba nti bino byatuuseewo naye nga si bwe kirina okubeera. Kubanga ye Bugingo kituufu naye yasanyuka nga waliwo owa nopu afudde, tujjukira kansoma wa meri bwe yafa. Nagamba naffe katuzze kye bayita okwagala tuleme ate naffe muteekako mbeera ya bukyayi. So, bwebo Obubaka obw'omukulu Bobi Wine, nenga tugamba PROJOURN Media, likinga, commentinga, era subscribinga kumukutu.